Tukwebaza okulaba mawulire agabootikidde. Nze Innocent Gusoolwa ne bana. Kati waliwo ekintu kye bagamba nti banaawulira batya, banaagamba batya. Abantu kye bakutwala kikulu nnyo n'okusinga amazima. Endowooza y'abantu ku ggwe nkulu nnyo. Bwe balowooza nti oli mubbi, gwe bino byeweekalakaasa, byeweekyanga, mbwani yali ankutte, olina obujulizi, bwe tugenda mu kooti, ebyo byonna weebuzaabuza. Bo bakumanyi ng'omubbi, kubanga weeyisa ng'omubbi, oyogera ng'omubbi, otambula ng'omubbi, oluusi otambula ne bantu balowooza nti babbi. Bwe bagamba nti oli malaaya, tebeetaaga kuleeta bujulizi gwe bakwata, naye bye mutera okwebuuzisa mbu nali nkwenzeeko, ebyo byonna weekaza. N'engeri gy'oyambalamu, gy'oyogeramu, ebifo mw'obeera biraga ekyo era kye bamanyi. Kati endowooza yaabwe ku ggwe etegeeza kinene n'amazima. Bwe binaatuuka ebyokukulaakulana, tebagenda kusoosowaza, bagenda kusindiikiriza, kubanga endowooza yaabwe ku ggwe ndala nnyo okuva ku kyoli. Faayo ku kikyoyogera, ku kyoyambala, bw'oyogera nabo, w'otambulira n'ebirala. Toli mwavu, mutwe gwo gwe mwavu.